SB4 Media. Yefe Tuggussa Enssonga. Baby wa mitaani. Baby ya keri. Mazali bwage. Mazali bwage, aweze zo mwaka. Zo mwaka lero. Lero, aweze zo mwaka. Kiranze zetu jagulizamu. Ni tata wange, nesu ngashi mita tata wange. Tusale. Aji, mkwati. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kelly. Happy birthday to you. Mbaram siza basebo ne banyabo amanya na Mutebi Sophia akwira basobe kinasi mugwanga. Tusokulabula abantu mwenna abalwadde bange mwenna abali wabweru w'eggwanga abali Sudan abali Germany abali London n'abali e Uganda abalwadde bange mwenna tinafunye ekizibu ky'abafeera abali ku Facebook nga bakozesa erinnya lyange okujjanjabirako abantu nga balimbirako nti bagabirako obugagga bagabirako emikisa enzaalo wamu n'ebizibu ebirala byonna n'okubakwatako ebitaamu era nga balagira abantu okubaweereza ssente ku masimu gaabwe basobole okubajjanjaba bassebo ne bannyabo maama Fina tajjanjabira ku Facebook maama Fina ajjanjabira mu kifo kimu kyokka bulenga ewali eddwaliro lye Mityana Road mailo 7 okuva e Kampala maama Fina oba oyagala okwogera naye oyogera ku ssimu zokka eziri wabanga ku screen oyo gw'odiringa naye ng'akusaba ssente omusindikira akoleko oyo aba mufere taba maama Fina. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa and Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaandsons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705-364-749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Okay, muzikuru wako wajaya kubuzako, omugese mnye tuliko SB4 Media, Tuggussa Enssonga. Finally, mkutuse, yuko nonso nyi wakuru wawo, na ye, Enssonga ya za jam, sawa kunso nyi wanyawo. SB4, ngori wabulumi, wana, ngana kulinze. Tawuke na wabulumi na ye, tugeze tufila mkwa jam, watengu bibadde tunye jetuvude, na ye finally, ntuse. Eh, bebi yali yati. Oweda kubila ama simu, bebi jali mulungi. Oweda kubila ama simu. Yeah. Nga kuyita naze ne watata wange nga njala tujagulize wamu omazali bagomwana wange ne tata wange munange no kirungi ntuuse kajja mukatukuttemu kirungi kasito otuuse so nange neyanze okutulindako abale kujja wewe ne watata wewana tutuuse kai tukoze tutya. Surprise wa badachi manyiko. Surprise, nyinga surprise wetu. Baby wa mitaani. Baby ya keri. Mazali bwage. Mazali bwage, aweze zo mwaka. Zo mwaka lero. Lero, aweze zo mwaka. Kiranze zetu jagulizamu. Ni tata wange, nesu ngashi mita tata wange. Okay, SB4 Media Tuggussa Enssonga, tulina mchala Maria. Mungi, bange kwe Maria. Nyenze Maria. So lero mazali bwaga mutabaniwe agenda kubanga celebratingira wamu ne taata we jogweita taata we nga tulengera keki nkoko yakulibwa lero lwakijjulo byonna bya lero byakulibwa lero. Okay, kati tukoze tutya tukonkone. Let's go.
Buri mulembe guchuka, nezimba na yechuka. Kato Akura Construction Services Limited. Tuwa kuguka nyo, mukuzimbo kwa bulichika, okutuka gana no mulembe. Tuzimba biodigester septic tank. Tizijula atingo kuzimbiwa, etuwa lechifuchitono dala, abamaka, amasomero, amasinzizo, hotels, nebi febidala. Muitaga kabuyo nje chikachino, mutambuli no mulembe. Tukula jeno construction, okuwa plani za bulichika, okula finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles, ne painting. Kusena okusimenzize za bulichika, tusangiwa na tete ku Prime Village Mall, level 2, room D7. Esim, notu musamvu tano musamvu, noti tano nya, nye noti noti. Uba, notu musamvu musamvu bidi, noti noti muenda, nye bidi emu. Kato Akura Construction Services Limited, Zimba Uganda. Naje wanu wo narinzizewo manyiwo. Manyiwo? Manyiwo. Yitata wo. Nina nsonga lwaki muyita taata? Nze kasa wandagiridde tujja nansana. Wodondagira mu kkubo. Manyiwo ni wa aji. Twamukyaza kuna tusomesa akawo mu kisiibo. Aji waffe okuba yatubulako nnyo. Lwaki mmanya mmanyi? Panawa teyera bidanzi jukira bulungi. Nanga mune muyita taata. Era kyova nga nze okujaguliza nayo omwana wange ono. Tuye naye birthday y'omwana wange. So nange ajo oyo mumanyi. Tusomesaako. By the way, twali supposed okubeera nga tumukyazakyazaako tusomesa atusomese. Naye netwebulako simanyi lwaki oba twasobya setumanyi terero wetugenda okubeera nga tutumanya sokatumba katumulinda jemu naye nga by the way gwawe nawe naali eyo sobola okusurprisinga oba okujaguliza awamu n'omuntu yenna yenna oyakoze ebyomugaso mu bulamu bwo kikakatako okusiima omuntu oyo ng'akyali omulamu abakikola ajo wuuyo aji tusanyisa okukulaba aji nga nsanyisa okukulaba okyazijjukira aji nze nakandangako bakasimu ndowooza walinga bize
Walinga busy. Mugenyi. Wona mu mangai muwalawo. Muwalawo. Ah gito cyanze jukira. Jukira bulungi. Kunugura ku bantu banje. Ah ginze nga najyanga wano. Nako twabe twabuliziganyanga. Choka to cyanze jukira. Jukira naye banaye muri imba tokuba na kasimo jya buzi mungu akubugwi. Aje tusonyewe. Nange bandese tutte. Muri imba nawe SB4 no. Wali sose kora ki? Erade. Wasibeta. Bulungi. Ndiye yo. Ndiye. Kusweta ba. Nango kusanga. Taata uno muzungu. Mutabani wo. Muzungu. So angambye muwalawo. Angambye muwalawo. Ngabola mina banji. Eh bantu ko bukola ko banji muwala wange. Ngasi cha kujukira burungi. Eh agitonze jukira. Nze ya kugamba yali tazala tambude yenze yego ono we Kenya we Kenya yenze nguo gija banaye sense nyukura ba nango kusanga rade wasibyo tarero iri neza de yonde tede yedi no alhamdulillah mungu wa amani amen allah wa amani eh yono mwan ugonde tede allah akbar eh umuzungu Allah. Nanzize tuje nawe birthday ye banange alhamdulillah cake tujiles banange lobina tenga mbadi sinabira aje nkubulire ndi musanyo ringi nyo ndi musanyo pitirivu ngana nonyo omwana banange Allah yakwanu kudiye twanu kudiye duwaza alhamdulillah ne sanyo ringi aji kubanga wangambo tambude watambula no genda wono kinda wono Era nari simanyi nti nsobola okutuukako wala naye ala nsobozeseza nenkutuukako. Ebisinga bina twabikoleranga ku video. Twabikoleranga ku simu. Alhamdulillah omwana yono Allah gweyatuwa. Yoyo. Kuze bulungi okundetera omuzzukulu nandabaku. Hana watala yanu kundiwaza ffe. Nafuna omwana era nsaba Allah abeere nti amuwa obulamu bulungi akule abeere n'emikisa. Kita tunggu nggak tunggu sambil aku tunggu sambil aku doa Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idza waqaba wa min sharri naffaasati fil 'uqadi wa min sharri hasidin idza hasada. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'udhu sinnatu wa la nawmu lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفه ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يخذه حفظهما وهو العلي العظيم الله سبحانه وتعالى متبني وفونو أموي مكسا أموكوزا بلونجي أمو مجزي أمو كواغلوا أمو بريتشلونجي شونا الحمد لله رب العالمين Amen. Eh, ngo bazara muzungu ye nyini. Aje banaye ndi musanyufu nyo. Mhm. Era aje. Mhm. Byonkoledde banange. Mhm. Ukulera ku mwana kintu kikuru kye kibaliyo kabira. Cyo kitufu bana tareze ku mwana tamanye mwana wa nyuma. Mhm. Zeno bande senga asantu se wali wa sinamanyira wanti tujja wano. Mhm. Obade eh. Aje wango wa atoke sano ngoka kakati isho sabgo babugobi naye abo manyi bera bize uri mu nkenke bira nenda banga bankubide ko nenga koye webito wese muyange bira bibabira bankubira banji tegede nenga sinza kugoba ugole bina ko duringa ndaba abasiramu bamanyo kwetwa na abarokole tubo byali wao byali wao ne bya maria cha byali wao kwa ngama kanpira ajuwango achogera ko kitane mwa kugulizigana mganda bange ndio za nali bize ndesa sobora kuwata nenga sinza kugoba mganda wange Mariam alitokoze tutatusale cake ya birthday
kechi tujja gisala nebanaye nebaza nzize okwebaza aji ono kusala birthday mbireze naye n'okwebaza aji kubya wankolera bannaye inesanyu bambi aji neyanziza kati ozize emyaka emekaluba inemeka ankubiranga emyaka namume emyaka namwe esatu nga tona funa tofu tozala kumwana webale nyonga sizala na bannaye ntambudde nze go tsema ina wentandika fumbiddwa naye nga buli bufumbo mulabeko buli bufumbo obugaana lwa mwana wadde bugaana lwa mwana n'okusala ogende ye Kenya nagenda nga mpula netamiddwa nonye ku sente nga obufumbo bukuremye nga obufumbo buganye kuri buganye lwa mwana nze gola bantambudde nagenda mu masabo ngenze mu balokole koze buli kimu naye nga sifuna mwana naye nali awo ndi ku Facebook wawo ndaba abantu nga bajja beebaza ewaji Amiri nangamba omusajja ono ye wanjawulo nabanobona gye ntambudde naye munnaaye nangamba waye kangezeeko nekubira kugundi ku imo netwogerezeganya nongamba tugendanga kulomba dduwa wekwase ala buli kimu kijja kukola ojjafuna omwana netubanga tusaba tusabanga nombera dduwa nenali awo nemisinga periodi yange ngamba oba mbadde ki omanye ekintu kyotafunangako tusaba kitegeera nengamba oba ndwadde birwadde birala naye omwezi wegwaggwako nenyumizaako munnange nangamba gendako mu ddwaliro oyinza okuba ofunye olubuto bannaye nagenda omusawo yaŋŋamba nawulira nga sikikkiriza naye nga naye ngenda zaala biki bino myaka gye nnina ana mu etaano bannaaye naye bannaaye aji Amiri neyanziza amina webali kusiima nsanyuse nnyo okujja no nebaza era nsiimye nnyo kubanga abantu bangi bakulaku nagenda naaterera naye natadda kulaki nze ne bwewali badde nga tulina kyolese wulidde era nalisanyuse nnyo okujja n'okolaki nondabako no nebaza n'osiima kyenakolaki kinakola aje nkubulire sirese bingi ngabaya byonalaba ku video baletanga mamotoka baletanga ebintu bingi nenze sobodde ndesa akatono kensobola alhamdulillah allah era nsaba okasime keko bane aji neyanziza tomanyi kye wankolera kati nange situdde omwana gutusaba allah kasomwe kwasa tewali kirema kasito omusaba obwenyine bw'okumusaba tegedde Allah akole ebintu bingi banaye neyanza neyanzege kaje banaye si kinene naye sabo kisime banaye mwala wangu alhamdulillah rabbil alamin amina neyanza aji banange nebirala nebirala byonna alhamdulillah banange mwala kusima ekintu ekyo kyokoze kuhola gulabe nga alisa katina alhamdulillah kyalungi nyo kasime nasaba Allah akongere birungi bingi ne mwana wa foyo Allah mutukulize birungi amwe emikisa amwe obwagazi kale obuganzi obuganzi mu bantu abere nga ayagalwa omanye aje e Kenya eyo nina hotel aje njagalo nyongere byonna emikisa gye yongere ngaira alhamdulillah duwa tugenda gisoma lero birthday era lero nzize tujja kuze birthday ya mutabani wa Nkeri na tuli nawe alhamdulillah rabbil alamin gwe taata wange nkuyita taata olw'ensonga gye wankolera ye wala kujja kunda bakumuwala wange tusareke kujja okunsiima banaye bantu bangi babeerayo eyo n'omukolera ye naatadda kula tusareke kine nkubayino naye nkubayino ndaba yagala kutandika Aisa. Ya, kwa hiyo kabiri yiti. Na kama ndikari kama leo ba Aisa. Oh,
Maria. Angi agi. Akaruru kabo twaraganyiza kati ya. Awai. Eh? Oba ke kakubi no gama koso ko deno. Ekibiri ti. Navudde yo balonze siriyo. Eh. Akambe. Bana. Wakana ka. Semani bekebe. Emire mujiba digitambula ugitya mukulonda mu campaign. Emire mujjo mukulonda emire mujibera abantu mere bali anze ndi waote. Waote. Eh. Eh. Kajiwa. Kagubewa kagumbi yako. Kukile, mwana kwa ataa kami aji tusare. Sembe la tena. Sembe la tena. Kukuli, jitawugu baka baka. Na gambo wakantu wako kagiwa. Kedi? Uli. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kelly. Happy birthday to you. Allah, if you ever young, you say you're going to be so old and be taking it on. Namba yangu bana yangu bawa mukubakuba kuba nyoba ati tuzosola kubiyewala eh bokuba masimu na gampitirira ku bunji eh kale biziro musambu biziro musambu musambu 5 10 mukaga 05 abiri musambu biziro musambu musambu 5 10 mukaga 05 Abiri mumu sangu. Hii namba yangu. Okay. Aji ya kulachi. Aji ya kulachi. Aji? Omulimu. Omulimu. Alhamdulillah mbira wano.
Watu wanga bajjana abagala abaine ezisongeze enjawulo kubalombera ku dduwa baina ebizibu ebya buli kika mirimu mikisa bakola ziganye agala tegede era ngaedduwa tuziromba ensonga nabo batulize wano nsobola okulombera yonna gy'oli yonna yonna gulwa oba oli nsobola okulombera ki edduwa yonna nene baasa yange alhamdulillah nakalimu bannaye yonkoledde Allahu akbar La ilaha illa Allah. Ati kusumururo tugabanira wakati. Eh? Oy. Asija kusumururira wano. Oy. Alhamdulillah rabbil alamin. Marawange. Wange aje. Bika makubo. Ale aje. Webalire dala. Gwasinga aje. Wanaye. Esara yeyo. Eh? Mpadde obugenyi. Mpadde obugenyi mugani marawange. Wa yakola kinene nnyo mbulamu bwange. Alhamdulillah rabbil alamin. Kunda Allah. Kakati kyo sizanya obulamu bwange. Ntino nabwe kibera nti Allah bomwe kwasa. Nolombe duweno nomwegalirira. Allah tewali kyata sobola. Kitegedde. Yidem ngera bomboza nti mulimu gwange. Alhamdulillah mbera wano. Wali abantu abamanyi bamanyi ne abamanyi bamanyi bajja. Kitegedde. Bajja wano abaine abaine bizibwe byenjawulo. Mbalombere duwa. Alhamdulillah ne baterera. Eh na niba niba sanyusa tegedi so naba nina balala abali mu nseze njawulo tegedi abali mu nseze njawulo binumbere duwa mbandi awo ngori asime nga mpereza kya kufesi uganti e duwa tujisoma asime duwa bamanyo kusera ya duwa yanga alhamdulillah si gisera gamba nkurombere duwa insha Allah ne kunyirula mu dubi mu badde tegede era cyemwe bade mbagama ti nebo banga tuze wano ngori jori yonna usubulo usubulo kurombere duwa ngori yonna jori mu rebo ari mu wanga cyobo ari mu gwanga cyobo ari ruda wo bari munsi iki usubulo kurombere duwa Allah nakusimurura ngwiyunga tutuze nabona Allah nakusimurura eta no bira burundi tegede banji abamfunyemu insha Allah bantu bangu banji bali bo bandi bona nayo bintu biye kanga bwe kanze ngori ari se kino ari se kibi alhamdulillah Allah yibwe ne kwata kigambo kimu Qur'an Qur'an ye jinsaba jinsuma ne ne gaidi Allah Allah nakulira abantu bangu bintu birungi okay so ira banji abafunye birungi ukunga babifuna ukuva muduwa zange zenkola si tusangibwa nasana wana batu wana watu liwa futu baita waka abulengwa wadinya ze wachiso wawo ya mwamu kidao mwamu kidao wachachi baita wana rufule zeni wana kare kutuli baita waka abulengwa baita waka abulengwa tuyanza nyokula mtu chaza aji banayi mbadisi basu vila elaba nange mbe kanzi mbe kanzi sin na mazisi kwa wade kubanga mbadisi inache nkula si mbadisi inache mmanyi wala bangi Okay. Tuna kwa SB4 Media Tuggussa Enssonga, Mali Mbato wa Yebaziza Ajo Muwezadde. Banji nnyo abali yende aja inacho ya kukolede. Chukulia kukulia mwa bazanga achari mulamu. Kwa mwa kukuo vujuri zingi mwaze kukulia mwaze kufa. Tuigo kusima mtu nga achari mulamu. Mwa kaliku wagamba mwasima genze. So, ulo kumuchari dako, no mwa bazanga watu inacho olese. Numwebaza naye namanya nti yasima nze muzukulu wa Kabajja omugeye Ssebunya SB4 Media Tuggussa Enssonga kwekuli omalu akoze ku kamera nga bulijjo bira bulungi weeraba yafe Tuggussa Enssonga